ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama. Anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba. Yosam Properties. Bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala. Oyagala lya kyapa oba lya ndagaano. Oyagala lya kulimirako oba lya kulundirako. Naawe ayagala ery'okuzimba. Basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council. Bakubire ku ssimu 0748935 Hello everyone, my name is Sammy K. I work with Unique Media, a gospel platform committed to sharing love and hope in our community. On 30th May, we will be hosting an outreach called Unique Girls Empowerment. Yes, Unique Girls Empowerment. Our mission is simple but powerful: to support and empower young girls between the ages of 15 and 18. Many girls in our community struggle to access basic menstrual hygiene products. So something that is completely natural often becomes a reason for shame, stigma, and even missing school. That is why our message is clear. Menstruation is natural. The stigma isn't. Through this outreach, we aim to provide reusable sanitary pads, soap, shavers, knickers, and other essential hygiene items to young girls in need. Our target is to reach 200 girls and remind them that they are loved, valued, confident, and beautifully created by God. But we cannot do it alone. We invite you to partner with us through donations, support, or simply spreading the word so that together we can make a difference in these young lives. If you'd like to support this cause, please contact us on +256 786 026 647. Join us as we stand together to empower the next generation of young women. Remember, menstruation is natural. The stigma isn't. God bless you. Okay, mwenna abekumira ku mukutu guno gwa Unique Media tubabuuzaako mwasuze mutya, mugamba mutya, obulamu bwatambulira butya. Njala kubuuzaako ku ggwe nga bambi toyina woosula nga jjo baakugobye mu nnyumba, landiroodi yatabuse, ekyokulya tokiraba, abaana oli nabaawo, ne omukyala tomanyi waakubazza ng'era eggulo mweyiyiza mulina mu kiyumba ekitannaggwa gye mwekukumye. Njala kuzzaamu maanyi. Guma. Guma. Mukama akulaba. Tolowooza nti akwerabidde. Alina plan esinga eri obulamu bwo. Abantu bayinza okuseka, bayinza okunafuya n'enjogera y'ennaku zino weeri, bayinza okujerega, naye nkusaba tova Katonda. Ajja kubeera ng'ate muddunga eryo mooli, amazzi ajja galeeta ojja kunywa oyiwe n'okuyiwa. Kale amannya abanga bagambi nze Samike, ate siina buzibu. Ayinza okubeera bakumanyi. Siina buzibu lwakuba abantu abamu bankolako effujjo, naye mbasonyiwa. Kama tugamba nga tusonyiwe. Ate n'ekitanjala bagamba mwenna abatulaba muyigenga okubeera n'emikwano gyammwe. Ne giba giga obunafu bwagyo, olabe engeri gy'ogikonteininga gye musobola okutambulira awamu. Nga tobajajinga. Nga tobajajinga. Kyekitukuumye. Noono. Nsala mugobwa. Naye ogamba Jeremaya. Yedisebo. Ulamu bulungi sebo. Buliza ku bantu abo. Kristo Yesu yebazibwe, abaweereza ba Katonda. Olunaku lwa leero nsanyusa okubanga ndi mu maaso gammwe olunaku lwa leero. Banda baguno guba mukisa. Yesebo. Bange ebiseera ebisinga eryandowooza beegomba ogufuna ne batagukola ki? Tagufuna. Ne batagufuna, naye nze leero nsobodde okulabikako wano olwaleero. Wali abafudde. Amiina. Naye nze Mukama ampadde omukisa ndabikeko mu maaso gammwe. So nyebaza Omwoyo Omutukuvu oyo akukuumye era nange ankuumye, ansobozesezza okuba nga ndi mulamu era naawe ng'oli mulamu. Olina omukisa kubanga oli mulamu. Yes. Oyinza okuba tonoonya nnyo omukisa munene gusingako wano
guyinza okuba gye guli naye ogusinga ogw'olwaleero. Second chance okyagirina Leero. as long as oli mulamu. Gwe wenna tulaba tuyita mu challenges nyingi ffe ng'abantu. N'ebitusoomooza biki bingi. Naye tetulina kuggwaamu maanyi kasa tuba nga tukyali balamu. Kubanga nkukakasa sente z'onoonya na buli kimu kyonna ky'oyaayaanira ebigwetedde okuloga banno, ebigwetedde okubanga owalana banno, ebigwetedde okubanga buli alina akalungi omunyiigira, ebigwetedde okubanga buli alina omulimu omulungi gwogeya, ebigwetedde okubeera ng'olowooza ku zipulaani bbi. Weebale nnyo kakasa bukakasa. Tewaliwo essaawa zino atakyabyetaaga. Kati ate nga kyeyeetaaga ate gwe kyolina nga yeetaaga bulamu. Omanyi tutambula tukyalira ku bantu ab'enjawulo. Naye abantu abamu betusinkagana miwa gye tulaga. Amazima gali nti waliwo abantu betusinkagana ddala mu makomero eyo nga amazima gali talina kyasaba. Nga tasaba nnyumba, tanoonya mulimu. Asaba ekintu kimu. Mukama amuwa obulamu asobole okuva mu kkomera nga mulamu. Era gwe munnange wanoonya okuzimba ennyumba era ng'okola nnyo osaba nnyo. Lowoozaako kwali mu kkomera nga basuza musuze n'essaawa ez'okwebaka bazimu. Kati omanye nti oli bulungi era n'ebyagala ojja bikola ki? Waliwo mbadde mu buliri neebase ne wabaawo kye ndowoozaako oba oliawo ekiyinza okwanguyiza okwebaza Katonda. Ekireetera okubeera nga Eva twemulugunya okutunuulira abatusingako, okulaba nga bo bali waggulu ku ffe. Eva buli wotunuulira akusingako amavivi ng'ogakuba wansi, Mukama njagala kino njagala kino. Naye nafunye kizeŋŋamba wati okyuseemu tandika otunuulira ku b'osinga nga totunuulidde baba bakusinga. Bangi sawa. Mukama yeebazibwe. Tandika otunuulira ku b'osinga wojja okakasa nti Mukama akoledde. Nkubuulira. Naye nakyo kira kyogedde kinene. Osanga omuntu nga yemulugunya naye yasenera mwesinga nze. Okategedde kubanga bw'ojja kubeera ng'ekikukaabya Mukama mbadde nsaba ennyumba gye ndi mungiko oyo mpa obusobozi. Okimanyi nti omuzigo, okimanyi nti Samu omuzigo mubi? Mubi nnyo era oyo asaba aguveeko. Okitegedde? Naye ate waliwo ali ku kkubo, waliwo asula ku lubalaza. Ku lubalaza nga ye agambako Mukama w'okampa singa onnyamba n'ensula ng'oli asula wali mukazi gwe ne bakaka mitwalo 3 ojja kuba onkoledde. Gw'omanyi enkuba okutonnya n'oyingira ekisenge ekyo ne bano abatambula ku kkubo ne beggama mu kisenge ky'omusajja ku lubalaza. Weebale. Kyokka n'ali ku lubalaza waliwo ali emulago ku kitanda bamugambye mu myezi emeka 2 okita nga yeegomba asula ku lubalaza mulamu. Kale singa asula ku lubalaza twogere ki? Twogere ku musawo. Okategedde? Omusawo akaaba. Omusaala bampa mutono. Embeera gye ndimu mbi nnyo kati ate omulwadde akole ki? Omulwadde waliyo omulwadde agamba nze kasitamba omulamu. So nakyogezaho nga otowooza nnyo ku boosi kwa buli muntu alina gw'asiima nnyo. Naye lwaki twemulugunya nnyo Eva twala Katonda tukolere kiri is because tutunuulira batusingako. Olaba Saamu edda nalina essaala zange nzeekakasa nga bwe ziyingiramu essaawa yange ng'egi ng'oli awo mujjukiza Mukama ne mugamba naye wayogera mu kigambo kyo. Yayogera mu kigambo kyo ne mugamba Mukama gagamba ensi n'okujjula kwayo byonna bibyo ninze sirina. Wagamba tulifuna 10 ku 10 wansi mu ggulu ne ku nsi era naye nze kati ku 10 sirina, ninako 5. Natuka okulaajanira Mukama n'ensaba Mukama n'ensaba Mukama nga bye musaba ne byaŋŋamba birala. Nsaba leero ne mpulira nga mutuufu nsabye
n'amaziga ne gakulukuta nebulanga mutuufu kinnumya ensabye mukama niri ngenda okumaliriza ate mukama nga byaŋŋamba birati bikola na ssaala kyokoze eki kati ne neebuuze ne lwaki mukama nze oba alinga mpisaamu obuyisa amaaso atawulira ssaala zange aba awulira naye alabira ddala ekintuntu ekitasiima kati bwe nakizuula nti omuntu okuyingira ennyo diipa mu kusaba kirungi nesaba ebyamakulu ebigasa abalala kubanga obulamu bwo gwasabira abalala bubeera protect mukama aba yabukuumye okubuwa buli kyona kyokola ki kyoyagala naye ate ffe tumala ebiseera saamu amazima nga ne mugulu saamu olaba mukama najja akwata ku buyinza katono nakuwamu enakwazi nakuwa omulimu nagamba kakati Samike ebbanga lyomaze oloyenze nasaamu bamulala nesooka nze okitegedde nageza agamba nti Samike muweereza wange nkuwulira taata nkuwulidde ebbanga ddene ng'ondaaja ng'olina by'onsaba naye entebe eno ogiraba wena gitulamu okumala ennaku ezi 3 owuliriza essaala z'abantu bw'owuliriza gw'owa owulire oba omuwa oba tomuwa amazima gali nti Samike ova mu ntebe ng'abantu obukadde n'obukadde mu ggwanga ne mu mawanga busaba naye nga tolina kukola ki owadde olaba gwe kennyini ali ku muzigo neibawo omulokolo abeera manju kumwenda aba asaba naye nga bw'owuliriza by'asaba amazima gali tolina kyoyinza mu eyogenze wala naawe omulokole ali mu kusaba naawe kimanyi bumanya nti Katonda wakuwa byonna by'osaba ogenda kudda akimanyi so kkiriza ogere nekyoyina nyama ntono okayana eri muki mu nkwawa twala ekyo tulowooze nnyo ku be tusinga okusinga okulowooza kuba abatusinga ojja tegeera nti mukama akubeereddewo nnyo akkoledde na bingi nnyo oli mu kukaaba tolina wadde kirwadde oli myaka 5 toyina wadde ekibumba kiramu omutima mulamu okategedde tiina ekyobugagganire tumanyi muwendo gwakyo waliwo afudde eggulo myaka 23 omutima gwasirise omanyi Samu ekyasinza okwewunyisa ensi eno ku nsi yonna buli kintu ekigiriko kirina omuwendo keba emmeri erina omuwendo buli kimu n'ennyonyi erina omuwendo era abantu babigulumiza byabwe naye teri kintu kisinga bulamu bwamu omuntu yekka yatalina price nti omuntu kati bamugula ku ssente bwe ziti kya Samike kati okumugula omuggyemu ebibumba n'ebiwoowo bw'okwatayo miliyoni nga 3 ssente mutono nnyo tewali price kawumbi buwumbi biliyoni triliyoni bulamu kyolina ekyo kyolina kyolabanga ekitalina makulu kyekikufuula okuba ow'enjawulo nze kankubuulire waliwo mugagga gwe mmanyi akasente akalina naye ndowooza bajeti ye esinga ssente azisinga zonoonera mu ddwaliro obulamu bwe obulamu bwe ate nga kakasa tajja bubeezeewo tegejjanga bakugamba waliwo mbu neoba bulwadde ki waliwo webatuuka mbu weba bukulemeddeko nnyo omusawo n'agamba naye bulaza nkubuulire kakati Katonda yekka yalina otuyimiriramo otherwise nze mu mbeera ebyange myezi egi genda weetegeke naye oba mutuufu oba weetegekera ki omanyi n'omubuulizi yabyogera omubuulizi 3 olunyiriri olusooka oba otandikira omubuulizi 3 olunyiriri olusooka njala nnyo n'osoma heading wano heading eri buli kintu kirina ekiseera kyakyo olusooka lugamba buli kintu kirina ekiseera kyakyo na buli ekikolebwa wansi w'eggulu kirina ekiseera kyakyo waliwo ekiseera eky'okuzaalibwa n'ekiseera eky'okufa ekitegeeza oyagala toyagala wazaalibwa olina offa oyagala toyagala olwokusatu ekiseera eky'okutta n'ekiseera eky'okuwonya ekiseera ekyokumenya n'ekiseera eky'okuzimba ekiseera ekyokukaabiramu n'ekiseera ekyokusekeramu
ekiseera ekyokukungubaga n'ekiseera ekyokuzina, ekiseera ekyokusaasaanyizaamu amayinja n'ekiseera ekyokukuŋŋaanyizaamu, ekiseera ekyokugwiramu mu kifuba n'ekiseera ekyokukyewaliramu. Obwokoma awasanga mubulizi yagezaako okunnyonnyola awo kano kakulu. Waliwo ekiseera ekyokunoonyezaamu n'ekiseera ekyokulekeraawo okunoonya. Kakulu olabo ganyogasaagala okasome naye okazogereza okategede. Kakati bino byonna byonna Mukama agamba ati bw'osoma 12 kandabe wano tulabe. So nga woonoonya awo abantu twala kubajjukiza era we tutandikidde, tirowooza nnyo mu kiki ekyo Katonda kyakkolere than ebyo by'atannaba kukolera, because by'atannaba okukolera bye bitono. Ojja kusanga byakkoledde oli wuwo naye oli mukaabira Katonda mbu akayumba katono Mukama singa ompa obugabirizi. Waliwo abanoonya 3 ku 10. Kakati kankubulireko nayo kasitole kenjala okubuulira kyawandiikibwa nja kibawa. Nina mukwano gwange bamwita Joseph, yanyumizako kasitole nangamba nti ekiseera ewaabwe ekisolo enjala yagwa, enjala mu kugwa kati abantu baabeera nga banoonya ekyokulya nga tebakifuna. Kati ate jjukira ewaabwe abamanyi ekisolo ekisinga okutambula kammonde, Irish potato. Kati omusajja yajjanga anoonya ekyokulya nga kimubuze n'agwa ku maka agamu. N'agamba omusajja n'amugamba naye enjala ennuma sina kye naalidde. N'amugamba nti okakasa enjala ekuma nti ye. N'amugamba naye olaba genda mu sitowa wali waliyo obummonde, nze sinaba kufumba, waliyo obummonde mbadde yali awagala jambiya ye, waliyo obummonde ojjeko bw'osobola otwaleeko okole ki ofumbe. Point enkulu awo ojjeko bw'osobola otwale waka ofumbe. Kati omusajja n'amugamba naye nga sina kakutiya. Omusajja n'agenda n'akola ki n'amugamba kibira mu gundi awo waliwo akakutiya. Omusajja n'ajja akakutiya bummonde bwali bungi n'ateeka mu kutiya n'ejjula n'asibako waggulu. Kati agenda ogisirwamu bw'ati tagisobola. N'aliddayo n'agamba omusajja eyamuwadde n'amugamba naye mzee badde samukwattireko neeti. Nze yamugamba buyiwe wansi otambula ogende, naggambye otwale kyosobola mululu. Kati abantu ffenna bwe batumanga bingire mu sitoowa twagala ne bye tuteetaaga tasobola kwetikka. Kale naye omusana gutusazeeko simanyi oba tulisitedde. Tujja kukyusaamu osobola tukyuseemu tukomewo. Obadde okimanyi ebitundu 46 n'obutondotondo 4 be baana ab'obuwala abava mu ssomero buli mwaka nga bali wakati w'emyaka 15 n'emyaka 18. Ebbula ly'essente ebikozesebwa mu nsonga zaabwe ng'abakyala bye bimu ku ebyo ebibaviirako okuva mu ssomero nga bakyali mabujje. Unique Media Menstrual Empowerment 2026 twesowoddeyo okubeera omukisa eri abo abatayina. Twegatteko tudduukirire bannakazadde b'eggwanga ab'enkya engero 11:25 emmeme gabagaba inaagejjanga afukirira naye alifukirirwa. Waayi ekyo ekitono ky'oyina kiba omukisa eri omulala nga tufunira abaana bano ebikozesebwa omuli reusable sanitary pads, sabbuuni, shavers, engoye, ebbaafu oba bucket na kyonna ekikozesebwa ky'osobodde ky'olabanga ekitalina makulu gy'oli kya mugaso nnyo eri omulala. Obuyambi osobola okubuyisa ku nooti 786 nooti 26 okugaba guba mutima eri oyo yenna akiwulira wabula si kyabuwaze ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokutaano 2026. Unique Media Menstrual Empowerment. Okay, tukyusizaamu ka location
then munatusonyiwe tukolera environment nga nabagambye yesterday waliwo abazimba naye kirungi kiri nti kyemanyi mutuwulira esawo bajuwulira bulungi so mujja tusonyiwa mukulu ekyo tukyusizaamu musana bwe gutuleetera bino byonna naye Mukama ajja tuyamba tujja batuyisa obadde okyaŋŋamba ekireese obuzibu mululu twagala bulungi nti omuntu bw'ajja mu nsi muno era bwe gututona omuntu mu geyeeni mululu bw'olusanga abantu abangi naddala abasinga bali makomera naddala aba bakola emisango ekisinza obatwala mululu kwagala bingi kwagala kwekkusa kwagala kuba mu layiti wano ng'omuntu wamulabira tugamba okwagala okulanga bakikono mulimu ekikono kati ekikono okuba nali simanyi nti nembulokole mulimu ekikono bingi ebikono bingi inako omugwe nawulira bwe baali basuuzizza omugaati era akaliro eyali asuuzizza yakawulira yakawulira anti waliwo omukulu naye bajja kugamba Nnumbi bajja mutegeera baŋŋamba Ennumbi naye ekikono kyo kyemmanyimu ekiri kale kakati waliwo eyatugambye nti tukola puroguramu zino naye tetukyasaba nga tuzitandika ye byonna ebirungi byewayogedde yalabyemu butasaba nga tutandika so mbadde njagala leero tukkirizeeko ak'olumu tusabe tutandike bulungi puroguramu nkyogereko katono tusooka okusaba tusooke tusaba okyogereko kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka bw'obujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa gy'oli mu ggulu tuwa emmere yaffe ey'olwaliiro sonyiwa ebyonoono byaffe nga naffe esonyiwa abatusobezza totwala mukemebwa ne tulokola eri ekibi kubanga obwakabaka obuyinza ekitiibwa n'emirembe byonna bibyo ayi Mukama Taata omulungi tukwebaza kubanga tuli balamu tukulumiza tukuwa ekitiibwa n'ettendo era nga tukusaba n'olunaku olwaleero kwenyika wansi w'endagaano y'omusaayi gwo otunaaze otukuze Mukama emmere ey'omwoyo gye tugenda okugabanako ebeere munda mu ffe ekole obulamu obw'ekitangaala Mukama otwambule ekizikiza otwambaze ekyambalo ekyeru tujje mu ndagaano z'okufa tuzze mu ndagaano z'obulamu ayi Kristo Yesu tukkiriza nti gwe kabaka wa bakabaka jangu otulungamye era jangu otusomese tukikusabye nga tutandikira Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu amiina kati kyogereko akati twakikolangako emabega era nze kennyini nakibagamba embagamba nti si kirungi kwata n'okwenda ku ssimu oleka kulaba kuwuliriza nga tobasobose kumala kukola kusaba lwaki kikono kwe tusaba tusobola okusaba gwe otulabe si kyekikulu si kituufu ekyo okusaba omulogoba bakulabe abakitegedde kati kyaddayagala atulabe twangambye tukkirize kakomu tukimuwe kati okusaba tujja kusaba wano naye kino si kyekikulu ekikulu kiki kyetwakoze nti tunaba nga teryatulaba ekyetwakoze kyenakoze nga nzija ntambula mu kkubo sa mu kyewakoze nga tonaba kunsinkagana kyekisinga kamera okusinga mu kamera kale ndaza akategedde waba takategedde aba ayagala bwagazi kukaayana kakati we nali nkula nali ndi ku kampasi sayinamu kasente kampasi baba na sente byali bizibuzibu kati nalina mukwano gwange bali bamuyita Newton Isaac yabeerangamu n'akasente naye nga bakulu be bayingamu kase kati nga abakuba oluseke kakati alina gye yantwalanga buli wiikendi kati yantwala ogusooka naye ng'ekintwaza nno ki okumanya naye ensi eno ekintwaza kungulira bwe tugenda angulira chips nejji tulira ndowooza n'akaceere ne kasoda
Naye emyaka tegibuuka soda. Era mbadde neewunza obutabaamu soda. Era namukomye eyo. Kyanywa soda mwagala. Kati mu kunyumya yagenda na mu kunyumya kutukuba olwali kati ne kwe kuŋŋamba teweerabira ku Saturday tulina okugenda mu kafo kaffe tulina okulya ka last supper. Kafo ki? Keeko keyantwalangamu kati kyeyantwalangamu n'akifuula netukifuula netukiyita erinnya last supper. Nanange mmanyi omukwe kati bulazi onzadde ku last supper eri kati nabadde ndi awo ne wabawo naŋŋamba nti bwe mba mufunye obudde mwogere ku kituyita last supper. Oba ekyokulya Mukama waffe Yesu Kristo yasembayo okuteekateeka. Exactly. Nga asembeera okufa kwe. Kyolaba akaboozi nkaleese. Kati nange nenzijukira nti olwo kye nali mpita last supper. Era mu butuufu waliwo we twatuuka ne kifuukira ddala last supper tetwaddayo. Kituuka kiti Samuel nabyo sikutegeera. Mukina we kyatuuka. Nekifuukira lwe twali tukiyita buyisi. Tulina nekifuuka last supper tetwaddayo. Ne kisemba. Kyasemba. Okategedde. So njagala tutemeeteme nga twatema olugendo lwa Musa. Nga twatema olugendo Eden. Njagala tutemeeteme last supper eno. Bayirawo oli yali abuuza ku kiri kye twayogerako. Ekibuuzo yaddamu n'ajja mu inbox yange n'aŋŋamba amazima kati nkakasiza tekyali ekibala kye baali ankitegedde. Era agamba nti kwali n'aŋŋamba naye okusoma Bayibuli nga si kyangu kyakutegeera. Kale njadde mbira ne sibitegeera sibiwa budde. Bambi yajja n'asiima ne yeebaza. Yasiima? Era ne mugamba oli bamuyita Samike. Talina buzibu. Kalo yagala Samike ayagala omumanya. Kituufu balina omumanya no bulandi. Bato kimanyi Samike bulandi. Kati oli mu kumpani kanfu n'amalala kumalonjogereko. Sikuwanika Saamu naye g'amalala mwegali ne Justin mu lutalo bane abaliyo nana tukwasaganyize wamu. Musajja naye kati oli ku side ya. Omusajja oli ku side ya. Sina side. Kale nisanga bawanise emikono ng'ampani. Ndiridde munda. Nimba naye abaliyo munnyambeko. By the way kikyamalala bakyogeddeko Samiko n'amalala naye ndabanga waliwo enkyukakyuka. Amalala gajja genda. Olugendo mulaba tulina tutuuse. Tulina we tutuuse. Ebiseera ebisinga bigogoba omubbi nga akuleka mayiro 2. Subira okumukwata bibazibu. Naye kati mundabako. Kulanga tukulabako. So last supper eno twatwere ku last supper. Last supper eno abantu oba ekijjiro Mukama waffe Yesu Kristo yasembayo okutegeka. Njagala sooka bategeeza ti Bayibuli eyogera ndowooza kimu Yokaana 5:39 timunoonya mu byawandiikibwa nga mulowooza munaafunyamu obulamu butagwawo naye obulamu byonna bye baali boogerako byali byogera ku nze. Yesu Kristo ekyamuleeta ku nsi kuno kutuukiriza kigambo kye. Era yakituukiriza. Anti kati mu kukituukiriza tukyalina abantu abakyalina endowooza eri ey'omulembe gwa Musa. Eyaffe tumanyi Musa. Ewaffe era tuli ku mateeka. Iffe ne Musa tuli tuti. Musa yatugamba tukolenga we tuti. Kati bwe buzibu tusinga okukola ki? Bakyaliwo nakati. Kati kankutemera akatono nga sinagenda nnyo mu details. Obudde we buli. Mukama yeebaze. Obudde we buli. Amiina. Kakati Yesu Kristo ekyamuleeta ku nsi kuno kutuukiriza kigambo kye. Kyaliwo okuva emabega naye nga tekituukirizibwa. Ng'abantu abalaba nga lwe twayogerako nti yabalaba nga basiiba emyaka 7. Yali akirabidde emyaka 7. Ekirabidde emyaka 7 nga basiiba bati nga so bakikola bakidde. Nga gwe wasiiba omwaka. Weebale nnyo. Naye nga tebakola ki? Nga tabitegeera si bye yabagamba. N'agamba abantu bano kangende mbabuulire ekituufu. Kati bino byonna bijja bituukirizibwa mu Bayibuli. Ate ngera tugenda kusima kimu ku kimu. Gwalina Bayibuli njagala ogikwate.
Sagala palapasi. Ebyawandiikibwa tugenda kuba nabyo era tujja bisoma tusobole okutegeera. Ne waliwo yaŋŋamba ku ekyo katono nnyo. Yaŋŋamba nti waliwo mwoyo wayinza okulagira osiibe nga James balina kwezi. Siina buzibu naawe. Namugamba oba yakugambye kiri. Siina buzibu naawe kubanga n'aboogera ennimi babaako mwoyo. Tugere maaso Jeremiah. Kakati ekyo kino Mukama waffe Yesu yakisembayo okutegeka abantu ku mulembe gwaffe guno tukyalina abakyayambadde abatudde mu ntebe ya Musa. Tulina kanisa wano n'oyo atulaba azimanyi eziri mu kusembera ng'era balya ekijjulo ekyo kubanga Yesu yagamba mumenyenga omugaati guno okunzijukiranga. Baba mujjukira kikyamu. Kati kyenziza okubategeeza tematema kuba kyakyo ekisembera nzimanyi. Ozimanyi n'abali akagaati mbamanyi. Nja kunyumyanga naawe mbamanyi ensonga ezimu ojja kuzimala. Kakati abantu bajjanga bakola ebintu ebyo okuva emabega. Wabangawo embaga ey'okuyitako. Waliwo embaga ey'okuyitako gye baalyanga era baalyanga emigaati egitalinga mizimbulukusa. Ng'okusanga ng'olidde omugaati ogulimu ekizimbulukusa oba okoze omusango omunene mu maaso ga Katonda ogw'amaanyi. Era nga Mukama waffe Yesu Kristo ekimuleeta kulaga bino ebyali byasooka asobole okubitugirayo mu butuufu bwabyo. Nti kubanga Bayibuli ebyawandiikibwa byonna bisobola okuba nga bitulaga ebintu ebize bikwatikako naye nga bitulaga ebintu ebitakwatikako mu mwoyo. Nti Yesu twamulabako. Abamu bamulabako n'amaaso gaabwe abaasooka mu biseera ebyo baani baamulaba. Naye ate ffe tumukkiriza bukkiriza era bwe tugenda mu mwoyo lwe tumulaba. Manyiwe mba nkumanyi. Saamu abantu bonna bakulaba era bakumanyi. Ekyo kikkiriziganya nange. So tebeetaga kunzikiriza kwa bammanyi naye tebakutegeera. Bayinza obutantegeera naye bammanyi. Kiri bwe kiti National ID buli muntu alina ebimwogerako. Si bwe kiri? Bwe neta National ID nenjirago omusirikale bwenti kikyalaba antegeera ebinjogerako ategeera ebikwogerako netategeera bikwatako. Yes, ebikwogerako ebibyo byokola ebibyo nga ggwe. Kuba kati National ID eno bateekako ebintu ntono abeera mu kitundu bwe kiti yazaalibwa mwaka bwe guti bateekako bikwogerako. Naye ebintu ebyetera omuntu okumumanya nza n'okuba walimba. Ebintu ebyetera omuntu okumutegeera ow'omunda byetaagisa okubanga byo bya mwoyo. Kati nze sobola okuba nga nkumanyi naye oyo akulaba ate yakulaba akutegeera butegeezi akulaba bulabi ategeera byenjogedde. Bangi abo. Kati ne Yesu kati tulina abantu abamulabira mu mbeera bwetyo. Waliwo abamusemberera ne boogera naye. Waliwo abamulengerera sayidi nga tebasobola kutuuka wali. Lwaki? Bo bwe basoma ebyawandiikibwa ne batwala ekyo. Kati tetulina kugoberera byawandiikibwa. Kuba sinategeera pointi yo. Pointi yange weri wano njija. Ebyawandiikibwa tulina obigoberera. Eby'endagaano enkadde n'eby'endagaano empya. Yes. Era tewali kyakusuula. Tewali bitalina mugaso. Mu Bayibuli tewali kitu kitalina mugaso. Buli kintu kyonna kirina omugaso. Okay. Okitegedde? Naye ekiba kirina omugaso ekiba kyasooka kiba kirina omugaso ekiraga omugaso omupya ogenda okujja. Nga bw'olaba nti osobola okutandika mu pulaani y'ennyumba n'otandika n'akayumba ka bisenge bibiri naye ng'oli mu kweteekateeka ozimbe esingako ku eyo. Naye tekitegeeza nti ate entono gikole kimenye kubanga entono eno yevuddeko omusingi oguzimba kino ekinene. Ntera balaba ng'alina pulaani ye weri yagikola dda n'asookako ne bulumu bwe bubiri. Kati gwe atulaba ali eyo Yesu Kristo
okutuuka okumenya omugaati ogwo ndowooza kyogerako Matayo 26 mpaka 29. Ozoba tusome ebyawandiikibwa ebyo. Njagala era byawandiikibwa saala nnyo palapase. Tusome ebyawandiikibwa ebyo. Tusobola okuba nga ate twogere ebintu nga tugenda kwogera bwogezi 26 byakwogera bwogezi. Onyirwa 20 twatandikira. Tandikira awo. Matayo 26 lunyirwa 20 paka 29 oba okoma. Akawungeeza ako Yesu bwe yali ng'atudde ku mmere n'abayigirizwa be 12 nga balya, n'abagamba nti, omu ku mmwe ajja kundyamu olukwe. Olwa 22 ku kijjulo wayogerera ebyo. Bwe baakiwulira emitima egibeewanika, buli omu n'abuuza nti yenze. N'okwebuuza nno nti yenze kitegeeza nange ate yakyogera ye yali yennyini agenda omulyamu olukwe. 23 nga kinganga we nagamba omu ku mmwe waliwo agenda okundoga. Naye ng'agenda okuloga omumanyi ye n'agamba yenze naye ng'era munaogera yayenzenga kwali nze mba ndi sure tewaliwo gwe genda loga so akubuuza okitegeera amugambe okay katumulinde kitegeera. Then 23 Yesu n'addamu nti akozezza nange mu kibya y'oyo. 24 mutegeere nti omwana w'omuntu agenda nga bwe kyamuwandiikibwako, naye zimusanze omuntu oyo agenda okulya mu mwana w'omuntu olukwe. Kyandibadde kirungi singa omuntu oyo teyazaalibwa ddala. 25 Yuda anaamulyamu olukwe n'amubuuza nti, ddala ddala yenze labbi? Yesu n'amuddamu nti, oyogedde. 26 Bwe baali balya, Yesu n'addira omugaati n'agusabira omukisa, n'agumenyaamenyamu, n'agabira abayigirizibwa be, n'agamba nti, mutoole mulye, kubanga guno gwe mubiri gwange. 27 bw'atyo n'asitula ekikompe ne yeebaza Katonda n'abawa ng'agamba nti, munywe ku kino mwenna, kubanga guno gwe musaayi gwange ogw'endagaano oguyiika ku lw'abantu abangi olw'okusonyiyibwa ebibi. Ne bw'okomaawo ssebo 28 kakati tutandikira awo. Yesu Kristo ategeka ekijjulo kino. Kati njala tukozesa amagezi n'omwoyo omutukuvu munda mu mutima gwaffe tusobole okwawula. Yabagamba mumenye omugaati guno olw'okujjukira ani? Nze. N'abagamba gwe muki? Gwe mubiri gwange. Gwe mubiri gwange. Bw'abagamba nti gwe mubiri gwange n'amaana n'akwata n'ekikompe n'abawa ne banywako. N'abagamba guno gwe musaayi gwange. N'agamba mukole nga bwe mutyokola ki? Okunzijukira. Kati abantu n'obasanga ng'era bagenda ku dduuka ne bagula emigaati. Anti bali mu kukola ekyo bamujjukire. Omanyi ebiseera ebisinga njagala nnyo tubeere na bwino okusinga okuba n'ebintu ebitalina nnyuma. Nedda ogambye mugole nga kino muzijjukirenga. Yesu yakyo kati kye bali mu kukola bamujjukire. Yesu kyali mu kukola. Kati tusomere Yokaana 6:5-6. Yokaana 6:5-6. Yokaana 6:5-6. Oyo alya ku mubiri gwange era n'anywa omusaayi gwange abeera mu nze era nange mbeera mu ye. Kirira. Nga kitange eyantuma bw'ali omulamu, nange bwe ndi omulamu
ku bwa kitange n'olwekyo oyo alya ku nze naye aliba mulamu ku bwange. Nebwokomaawo ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.